Latif. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kakati awe tese bulungi nkulabi. Katugende Kyambadde Munakakuto akubuuza ebibuuzo. Sempala Latif. Wanje sebo. Bw'osookedde mu kyokero. Nga bisatu bya waka. Buli kimu kikalinga points 5. Ddamu kino. Timu ya Express FC emazeeko sizoni ne points mmeka. Agenda mutendesi ki? Kinyinde sebo. Ngojja kunnyanguyiza ggwe. Isaac Kadubadi. Bakumpere points 3. Sempala Latif tugende maaso? Oba tukome wano? Tugende maaso. Ddamu kino. Singa amasaza gonna Obwakabaka bugawa emiliyoni 5 geterekera emipiira gy'amasaza, olwo Buganda bubeera busaasaanyiza ssente mmeka? Buba busaasaanyiza miliyoni 8. Kiganye. Diana. Sabala yandikizi kwa busaasaanyiza miliyoni 9. Bakumpere points 3. Oli musajja wa kibalo. Bwana Sempala, olina abawagizi? Ovudde ludda wa? Salamu. Ddamu kino. Club ya Jaguars yeetaba mu muzannyo ki wano mu Uganda? Saakozera musebo. Kikkirizibwa Diana? Kale kankuddiremu. Club ya Jaguars yeetaba mu muzannyo ki wano mu Uganda? Muzannyo ga netball. Kiganye. Muzannyo gwa rugby. Mbadde njagala basketball nenkuggyako engalo. Tugenze ku mumegganyi namba 2 ye Sekandi Isaac. Tubasaba muwulire nga wemuwuliriza. Ekibuuzo kigenda kubuuzibwa omulundi gumu. Bw'oba tokitegedde tujja kuwa omukisa akiwulidde. Bw'oba teri tujja kuba tufuna ansa. So tubasaba muwulirize bulungi. Tugenze wa Sekandi Isaac. Sekandi Isaac, ekibuuzo ekisooka. Gatta obubonero KCCA bwe yafuna mu league season ewedde ku Bwambale Heroes otuwe answer. Rwanya 65. Nedda. Obubonero buli 63. KCCA yafuna 53, Mbale 10, Obugatta bwonna ofuna 63. Ekibuuzo ekyokubiri kigamba Shamira Nabadda omumanyi ng'ani mu byemizannyo bya Uganda? Nga lefali w'omupiira. Owangudde points 5. Ekibuuzo ekisemberayo ddala. Coach Mike Mutebi yatendekako ttiimu y'eggwanga The Cranes. Kituufu oba si kituufu? Kituufu yagitendeka. Owangudde obubonero 5. Tugenze ewa namba 3 Masaba Ryan Hizibu. Musajja alina kalikireta mu mutwe awo waggulu, naye katulabe oba ebibye anaabitta ebirimu okubala. Kyambadde Munakakuto kakubuuza ekibuuzo. Bwana Ryan Masaba, ogamba otya? Akapale kanyumidde kokubye style kyeyo? Sigimanyi. Tokimanyi okube bukubi. Nina bisatu byewaka, tuli ku finali. Ekisooka, omusambi Farouk Mia bwe yava mu Vipers yegatta mu club ki era ggwanga ki? Sinyize. Engata kupira means eggwanga Egypt. Kiganye. Standard Liège ggwanga lya Belgium.
ddamu kino ssebo. Eseo. Club ya NEC mu kukwata ekifo ekyokusatu sizoni ewedde yakoze amaliri ga mirundi emeka? Sebo nneke yakutte ekifo kyakubiri. Kiganye yakoze amaliri ga emirundi 7. Kino kyekisembayo ssebo kiddemu. Eseo. Ennyukuta zino ziggwayo zitya muzannyo gwa netball? Ennyukuta esooka ye GA, eyokubiri WD. Uganda Netball Association. Kiganye waliwo mulonda? Okay, GA mbadde njagala ongambe goal attack ate WD wing defense. Tugenze ku mumegganyi owokuna ye Kisenyi Robert asonze. Felista the superstar kakubuuza ebibuuzo 3 ebyawaka. Ekibuuzo ekisooka kigamba bw'ogatta obubonero ttiimu eyakulembedde n'eyakutte ekyokubiri mu Uganda Premier League season ewedde ofuna mmeka? Second Isaac 10-16. Nedda. Obubonero 10-36 nga Vipers erina 69 ne 67. Ekibuuzo ekyokubiri, baani abatendeka ttiimu ya Uganda eya CHAN? Molly Benkwaso ne Fred Muhumuza. Bakuwa obubonero 5. Ekibuuzo ekisembayo, Sports Club Villa nga ba defending champions ba league ya Uganda bawangudde emipiira emeka season ewedde? Bawangudde emipiira emipiira 12. Emipiira 12 gye bawangudde. Tugenze ewa Bogere Brigham ye mumegganyi asembayo ku bibuuzo ebyawaka ate tunyweza omusipi tulinyende eyo gye bayita final. Obutuuyo buli wano ku nnyindo z'abaana naye mwenyweza ebyewaka bikyali osobola okwebbulula. Ekibuuzo ekisooka, Brigham, Stephen Kiprotich munabyamizannyo owabyafaayo mu ggwanga erya Uganda wano kyokka omwaka ogwa 2012 gwali gwa bibala nnyo gyali. Tubuulire 2012 oyo ayogerwako Kiprotich yakoleramu ki? Bangula omudaali gwe ogwasooka mu Olympics. Jangu Sempala Latif. Yawangula omudaali gwe ogwa gold Muki mu mwaka ogwo ogwa Olympics. kyawukana ki ne Brigham kyayogedde ng'ate byonna bifu? Walibadde ngamba nti yawanguliramu London Marathon. Brigham ddamu kino munnange. Club ya Vipers ye yawangudde liigi ya Uganda season ewedde. Vipers eno yawangudde emipiira emeka? Yawangudde emipiira 22. Bakuwe 5. Ekibuuzo ekisembayo, ekigambo 3-pointer kisangibwa mu muzannyo ki? Muzannyo gwa netball. Nedda. Jangu Hizibu. muzannyo gwa cricket. Hizibu gwe? Nedda. Walibadde ngamba omuzannyo gwa basketball mwe gusinga oba ekigambo ekyo mwe kisinga okukozesebwa ennyo. Bogere n'enkunnyuka nja kuddira mu bibuuzo Kino kyebweru tuli mu England. Yes, Omuzannyo gw'ensero mu America guzannyibwa mu bibinja 2. Yobompa. Kyenyenze ssebo.
Second Isaac, Western Conference ne Eastern Conference. Bakumpeere 3 Sempala otutwalinnye n'ennyonyi yaffe. Ddamu ekyokubiri. Mu mpaka eza Euros 2024 ezaakaggwa e Germany kwabaddeko abamu ku abakulembedde abateebi. Kwabaddeko omusambi ava mu ggwanga lya Spain. Y'ani oyo? Lamine Yamal. Oh. Omuteebi oyo Dani Olmo. Bakumpeere points 3. Abawagizi tuddamu kibuuzo bane tusirike tuleke abazze okuvuganya bavuganye. Kino kyekisembayo ssebo kikuwa miliyoni amu n'ekitundu nedda. Kisaawe ki ekisinga obunene mu Bungereza era kituuza abantu bameka? Tottenham Hotspur Stadium. Kituuza abantu 7,000. Kiganye Wembley Stadium abantu 8,000. Asabala yani kesi. Simanyi kati Diane gwasalawo baganye okuwa eno fayinaali. Wembley kituuza abantu 9,000. Kale tugenze ku namba 3, namba 2. Namba 2 ono ye Second Isaac. Lwaki tetubagamba ttiimu zaabwe zebawagira kubanga ebibuuzo tetwabiseetinze kusinziira ku ttiimu zaabwe naye nga bazirina. Second Isaac kubuuzibwa ebibuuzo. Felista the Superstar kakubuuza ebibuuzo wano. Ekibuuzo ekisooka kigamba nti ggwanga ki eryakuba Morocco ku semi-final wa World Cup awedde Qatar? Ggwanga erya Bufalansa. Wagudde obubonero 5. Kibuuzo ekyokubiri. Lwaki Uganda tesobola kweteba mu mpaka za Copa America? Kuba Uganda esangibwa mu kontinenti ya Africa ate Copa America eddala mutima esangibwa mu South America. Wagudde obubonero 5. Ekisemberayo ddala ddala. Arsenal yaguze omusambi Victor Gyökeres okuva mu Sporting CP e Portugal. Tubuulire ttiimu eyakutte ekyokusatu mu liigi ya Portugal sizoni ewedde. Ade ttiimu ya Benfica. Nedda Kiganye. Ttiimu ya Porto. Bakuwa. Sempala ntumye ekindaazi bakuwe olyeko. Amaanyi gagakuweddemu. Jangu olonda ekibuuzo ate ansa zo ziba ntuufu naye oyogera nga enjala gweruma. Kyova olambadde yankutumiza ekindaazi wali ku katale Mengo ovunyuleko naye ongambe enjala tekuluma. Katugende ku mubeganyi Masabi Ryan Hizibu abuuzibwa ebibuuzo 3 ebyebweru w'eggwanga. Ryan Hizibu Maisewa. ogamba otya? Nsanyusa okulaba. Waba okula. Olina ekika kinyonyi ky'omanyi mu Uganda wano? Kikate ennyonyi. Esewa. Gye tulinnye. Ekibuuzo ekisooka Esewa. weesembera okitunywere. Musambi ki alina engule ya African Player of the Year akaseera kano? Mohamed Salah. Then Robert Kaminda Ademola Lukman. Bakumpere points 3 mwami Kisenyi Robert. Bwana Masaba. Maisewa. Obadde okimanyi tuli ku final. Esewa. Ddamu kino. Ankoni ewedde yabadde Morocco. Addako owa 2026 aliwa. Ali South Africa. Second Isaac ali mu ggwanga erya Morocco. Bakumpere points 3 sebo sekandi. Sebo kino kye kisembayo. Esewa.
nywera ekisaawe kya Napoli Football Club kyabbululwa mu yaliko omusambi waabwe. Njagala ompa erinnya y'omusambi oyo. Maradona. Kale mpa erinnya ly'ekisaawe. Nandyagadde nnyo Stadio Diego Armando Maradona. Kale tugenze ku meganyi namba 4 Kisenyi Robert. Sebunya Francis yangambye mbu wagira tiimu naye gyawagira okufa obufi Manchester United era nansaba season eno nkuleetera omujozi gwa Mani. Oyagala home kit oba away kit? Away kit. Ng'eriko linnya ki? Ng'eriko Amadiaro. Ganacho wamuvuddeko. Iye. Tokolagana na bampisa mbi. Iye. Kale ngenda kugireeta Amadiaro namba ki? 16. Kale Amadi Diallo 16 omujozi Kisenyi Robert agufunye. Twagala okwebaza banafu aba Viper Sports Club ekibuzo ekisooka Kisenyi kigamba nti omupiira ogwakula World Cup awedde gwali wakati w'amawanga ki? Wali wakati wa Qatar ne Ecuador. Wangudde obubonero 5. Yanza. Kibuzo ekyokubiri erinnya Mondo Duplantis tulisanga mu muzannyo ki? Vampira. Nedda kigaanyi omuzannyo ogwo baguyita pole vault. Ekibuzo ekisemberayo ddala omutendesi Lionel Scaloni yawanguza Argentina World Cup esembyeyo. Ono ava mu nsi ki? Italia. Nedda kigaanyi eggwanga erya Argentina. bakuwa obubonero 3. Kale bwe tutyo Kisenyi Robert ne tumunyuka tugenze ku Bogere Brigham omaliriza olonda abantu ate akabonero oba obubonero n'obufuna kakati njagala oddemu bino naawe nkusimbe. Ekibuzo ekisooka musambi ki eyateebedde Tottenham Hotspur goal ku final eya Europa ng'ekuba Manchester United? Nedda jangu Sempala Latif. Omuzannyi oyo Bernard Johnson. Sempala bamuwe obubonero 3. Ekibuzo ekyokubiri abavuzi b'obumotoka ba Formula 1 bali 2 bokka mu byafaayo abasinga championships ennyingi. Bw'obompa Steven akuwa obubonero 5. Jangu sekandi. Mike Schumacher ne Lewis Hamilton secondary. Mike Schumacher ne Lewis Hamilton sekandi bamuwe obubonero 3. Brigham muddamu kino ekisembayo munnange Thierry Henry, Paul Pogba, Antonio Griezmann ne Aurelien Tchouameni balina kye bafaanaganya. Kyobompa obubonero 5. abasambi abo bonna Abafaransa. Bakuwa obubonero 5. Bogere Brigham ne nkunyuka.